Ebya basi ya somero biranze, polisi ebi ingi demu. Atenga ye omukulu Salim Saleh, embera bwetsi. Bwe imiride sawa zino. Iye simpoke ebibye sibirunji. Mama we, alajana bibinu. Atenga ye Anita Fabiola, uno hanyuma umu. Agonaga singa ogoboli ndida kwa asha midi ayogi kwa lito setu. Nyenda kuwa ngatengu tusa kubyo na ebiba dewo mulu naku oralelo. Kanso kele dalo kuwe wazajia mtusi za kengalo. Kanso vina ntibu bitambu devu. Bulungi gwene mbera gweta useko mungeri mwe ndala tukusaside ko nyomo kwano gwene ya subscribinga tweyanziza nyo nyini dala gwene atanaba ekigambe kye ekiri mu career ready chokona ko direct ogena kubanga te otwega seko ku channel ya fe eno enonji twera bya nokona kadeho so okufuna notifications buli wetu teka yo video ziza fezno mwana mwala Anita Fabiola chegambibwa kuba nti yene boyfriend we bitambula bulungi dala nyo emabegawo ebigambo byayitinga nti bakyawaganye naye yavaayo na clearinga air wali ku Instagram n'agamba nti tasuubirayo nti oba bayinza n'okwekyawa era nga yabadde birthday ye bwatyo boyfriend we namutreatinga muka birthday surprise akabadde very very private nga we mubiraba muka video yako byanyumye era nga byabanyumite. Atenga olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi nga 14 minister w'ebyensimbi Matia Kasaija agenda kumanga asomera eggwanga lya Uganda embalirira era mwenna omwogeri ndi embalirira eno yayisibwa dda parliament ya Uganda era nga yabuse oba tuyize trillion anamu 8 wamu n'obuwombi 10 naye nga esira lyasimbibwa nnyo ku nteekateeka ya parish development medal byebyono katubiri ndi olunaku lw'enkya ngenda kubanga atemba tuusako byonna ebina babigenze mu mbalirira egenda okubanga yisomebwa olunaku olw'enkya. Omuyimbi Sindalela Sanyu Bannayuganda batandise ddaata okubanga bamusabula wali ku mukutu oga Facebook nga omanyi Bannayuganda ti babayita mpulidde kikubye bwe baba tebannakiraba tebakyogerako era batandise dda okubanga boogerera ka jacket kano nti takavaamu buli we bamuyita ku music show kagenderamu nti yakafudde ki yakafudde uniform ya kibiina kye nga bw'obiraba awo ate. Atenga ya omudumizi wa majye ga UPDF General Muhoozi kainyelugaba avuddeyo nasaba koti etaputa semateeka egobe omusango ogwamuwa wabirwa nti yenyigira mu byobufuzi atenga akyali mujasi mujuvu kawa ya teguli ye yatwala omusango guno omukoti nga gamba nti Muhoozi ebyo byaliko mbu ajaguza birthday yerimba ebyo byonna alaga interest nti ayagala kwesimbawo ku ntebe y'obukulu bw'eggwanga kubanga nti birthday akabaga akaba kamonti naye ye yakisusa n'atalaga ebitundu byonna ebyeggwanga ebyenjawulo ate nga gamba nti yo byonna yonna gye yatambuliranga yayogeranga kimu okubyabufuzi. Happy birthday Wizo, olunaku olwaleero mazaali wa mwana mulenzi Wizo Manizo era nga olunaku olwaleero lwe bamuzaala omuyimbi waffe avuddeyo wali ku Instagram n'agamba nti mwebale mwenna abamwagaliza amazaali wa malungi naffe wano ku asha media yuge tukwagaliza amazaali wa malungi yogayoga okutuuka tekulu nakurohora mazali bwa mwena bazali bwa lunako lwalero mwena tubagaliza amazali bwa malungi may all your wishes come true. Atenga zo ofisi za government ezamazi huwamu na amasanyalaze wali ekitinta lezingadwa olunaku olwaleero kubigambibwa nti landlord amaze ebbanga nga abanja ofisi zino orrent landlord avuddeyo n'asiteekako siru n'agamba nti ajja baddiza obuyinza ku ofisi ezo nga bamaze okusasula ebisale ebibabanjibwa embeera nno yeeyo saidi bwetyo. Tenga dyo egwanga eri America lidukiridde Uganda n'eddagala erigema ekirwadde kya COVID-19 eriwerera ddala obukadde 2,500. America eyise mu kitongole kyayo ekya COVAX era nga America yakawa Uganda eddagala lino obukadde nga 18. Kabo abaana abesomero abalabikirwako mu bbaasi nga bagambibwa okuba nti baali bakola ebikolwa ebitasaana mu bantu emisana utukutuku akatambi akalaga bbaasi munda kakano kigambibwa okuba nti abaana bano baali just bahavinga fani era nga baali bazina obanga babiibya oluyimba olwa balansi the boat ke katambi nakokola ba biri byonna ebyogerwa n'abakwata kamera bakwatira bweru baali tebalaba kiki ekyali kigenda maaso wadde nga ebyalaga byalaga atenga
Mr. TikToker zigatha sefuko olunako lalero chigambibwa kubanti abanda ino kubanga alabi wako mukoti nga omulamuzi bwe yali yabawa ennaku z'omwezi naye chigambibwa kubanti omulamuzi talabiseko era bwatyo n'addizibwayo ekitalya bamugambye okubanga hakomawo ennaku z'omwezi nga 17 wamu ne mama we bya byonno ebiri saidi eyo ewa sefuko kabio ebya simpoke maziga merere saidi ayo chigambibwa kubanti simpoke yakwatibwa era bwatyo nayingizibwa mu komera eri ekitalya naye nga ate olunaku olwalero mama we oba tumuyite nnyina we alabiseeko olunaku olwalero ku komera nga alajana era bwatyo nga gamba batemutabani we ngenda kubanga mubaterako wano mu kavidiyo kadakiika nga 2 nkomewo ate mbongereyo n'ebya Salim Saleh Kati mama tinyere mwe songazo mu bulamburu kuwazo gwe chicho yagala njagala mwana wange mankuli bize bajeyo neze nyimbe zali zimuleto okugamba omukyala oyo nti omwana uwe azibayimbiremu afukamira yetonde eri omukyala kuba ennyimba zinyina ziri satu manyiko lumu oluliko tikinga makinga lye manyiko naye zibu zizimanyi naye mpulira omwana wange obulamu we buggwawo kati kandinnya emmotoka ngende masuulita omwana gwe mmanyi ali jindi alikyaggwe gwe mmanyi naye yoona simumanyi ayina omwana omukyala gwe yazaalamu ali eyo ekyaggwe n'omwana era obwedda nkubira ngamba maama simpoko omutuuseeko ne mugamba sidaba mmutuukako kati omukyala n'angamba maama kati olubuto luno lwennina n'aluzaala simpoke mufu ne mugamba munnange biganyi naye n'omukyala oyo mukubira omulanga basabo nafukamidde ne ngamba ansonyiwe ansonyiwe ne ngamba ne maama fiina munnegayiririreko kubanga maama omwana wange ekitabo yabandekera bato n'emasomesa mbakuzizza naye okusinga okuleka okundekawo nange siirawo ensigala n'abaana bange bagenze maama kati gw'oviiriddewa nviiridde masuulita mama katuka tubuuzeemu simpoko yagenda okusinkana full figure yagambako simanyi okujako lumu yagambako nyezeeke wa maama fiina mutegeze ennyimba zange zino oba ennyimba zino anaazintusize wa mukama waffe kwolwo baali bamaze okuntema natugenze kamati na pulezidenti bamaze oba okumulangirira naŋŋamba nti maama kati bamaze okutema kaŋŋedde wa maama fiina oba tunaafunayo obuyambi ne mugamba nedda katugambe betugamba bagambe galabuzi bampo obujjanjabi era ne banzijjanja okuba twali tuva ku kyakala olw'okusanyukira mukama waffe natugamba oye mutabeni oye ne bagamba mwe musanyukaki katubateme mutusibyeko akasajja ne tubagamba ffe munnange twebako otulo lwaki tetusanyukira mukama waffe galabuzi yani gweyogerako mu zina ensonga yali minisita naye kati simanyi kintu kyeyali adda kyeyaddako Minister yaleta simpoko okuyimba yagendayo kumusaba ku buyambi kati obutakwatagana butuuse we buti maama nti gwe oyagala full figure asonyiwe simpoko n'essaawa zino simpoko agamba abanja mwana we anti simpoke amanyi nze kambagambe basebo munneegayirire omukyala amanyi bw'anaagamba nti nedda ayinza omugwa mumalaka naye nze basebo mbeegayirira omukyala oyo asonyiwe nze ng'omukazi omuzadde kuba naye muzadde ansonyiwe nja kumusabira bulungi n'ekirala ekisembayo maama naliwo kolumu olunaku nero weyakubira essimu kulufiga n'agimusikako n'ayogerako naawe n'akugamba nti tojanga maaso gange oganye okubuulirira omwana wo tojanga maaso gange ng'onneegayirira watwala ku mukisa n'obuulirira ku mwana wo n'agana buganyi namuyita n'abatuuze gye bali naŋŋamba maama siina gwe nnyinza kukkiriza ekyo nkibagamba kubanga muntaasa mwana wange kuba naye ayinza okukola eki ekikyamu bwe nzikiriza nti omwana si wange naye nali yali ayagala kuyisaawo nnyimba ki ekituufu nkibabuulya kuba nnakubye dda omulanga okuva luli ne mbagamba bannange nsaba kisonyiwo agava ewamwami Salim Saleh kigambibwa kuba nti ono yaddusiddwa mu ggwanga erya Nairobi ng'embeera yeeyongedde ate okusajjukira ddala ddala ngenda kubanga mbalekerako omuvubuka ono atootodde bingi nnyo ku mbeera ya Salim Saleh musibe bulungi ngenda kubanga ate nkomawo mu vidiyo endala bye mweraba
Utuli anguzi wukubia nechotabi. Asoje tuwa urazate wali amanyi. Ngane jebula gate wali ategira yu. Yee sawa yoku sawa. Wii mbogu mutegenyo redi. Wange sawa yona. Buna atero kukubwa. Yeza yekolera itongwa otherwise. Tusimbulile wano. Munango mkulu Salim Saleh Mr. Guru. Echirwade chimubale mbirizi. Chimubale omweso. Ere sawa yona. Bwela kubikira anti Salim Saleh kawedrim. Munango wakananga. Olekam. Kubanga echirwade chimaze banga. Nga chimubale mbirizi. Nenga atambuza rugumu gumu. Beba naba imbi kasosi ngabo ya ganti. Wade mokoze chamanyi. Na emu ndamuli mpulira ngoze. Kakali na omukulu jeno Salim Saleh. Wadde mubaddenga mumulaba ku mikolo ejenja ulo nayimirira nenga ye munda muli awulira agonze era omukulu Salim Saleh mubaddenga mumulaba yali munene ati eno waggulu okasi wansi ayo wansi sinene nze sinayogera ko wansi sina ganti munene yenna addenga munene waggulu nyeno mukikuba ne mujukira kapana nke nasemba okubata yo nebaga ye omukulu Salim Saleh ngagwawo lwa buwomi. Kakati oluma nyuma lw'okubala ganti agwawo lwa buwomi. Nabuli yadda ati yadda mukulabika. Ekimba kibaze mwana mulenzi. Embirizi. Era wenjogere essaawa eno. Omukulu Salim Saleh ali mu Nairobi Hospital. Bagambye mutambule n'ebikopo by'obuugi. Saawa yonna twalira bakulumbe. Essaawa yonna twalira bakulumbe. Aina akabuzi kategeke. Esawa yonna kalibwa aina akakoko kategeke nti wakiri omuti guba gumaze okunokolwako ettabi eribadde enjasabiggu kugwa. Ekimbe kibala mwana mulenzi. Embirizo yo Salim Saleh gwe mulaba Faustin Masaba Cheche yomugana. Era wenjogira ali mu Nairobi Hospital. Biwalataka baba. Anti bote bazimba malwaliro Uganda. Eno Uganda bonna bagaba ajifula limbo. Ebalu wala babatu wala kwe ujiba bajanja. Bia chokali bafa baba leta wano. Ne baba zika u. Eno Uganda bo. Abakulu abo. Bajifula limbo. Kakati. Ne walu wala auli ata yesiga insi. Jema kulembera. Auli ata yeka kasa. Dagali bateka malwaliro. Auli ata yeka kasa. Bitanda. Biyeba gula. Chovola uliweba luwala nga bandu siwa. Enayiro biyeba pula yo gulu. Jeba genda ambu manonyo bulamu. Uganda yone bajipula limbo yabafa. Ngababa zika wano. Arechi singo kumere chenda kukati Salim Saleh chalimo wabula mba Saleh chegulimu. Salim Saleh. Bamuteka ko sanction mu mawanga ga Europe. Tachi asobola kuli nyayo. Yadde nechi gere nechi mbagami mtegeke wikopo mutambulenga na vyo. Mwizo kunyo kubuji. Haba gare nyama. Mwagara manya afudaba mulalo. Baruzi. Ebulaya. Obaji ite Europe. Omusajyoyu. Bamu teka Constantion. Ereba angali nolio na. Baba denga bamu janja vila mugwanga. Area Spain. Nga jibachusi za kasai. Na yo kufaro bamu goba yo. Ebintu byadobonkana chokka tene bamalo kugobe bulaji babadde bakusukiza omusayi era gwe noda bamukatola kagamba nti aha sente zetubadde kusasenze bulaji bamazo kungobayo kas gezimba dwaliro mu Uganda kubanga sawa yonna lunkube ekigo kagadi olumbe wa mukubye ekigo olokuba nati asobola ku accessinga Spain nensi ya bulaya yonna munange badusiza ku Nairobi Hospital. Sajja watu. Japocheza. Naga undu ge. Japocheza naga undu ge. Naga wade ge. Abadali mu Uganda ngabera kumikoro. Nenga mmemula bawo Saleh chifana nyi. Nenga umuwe kulia yo munsigu agenda da. Waza wada. Abadda koze nga gwawo wabuomi baba. Ebanga lino lyonna. Abadda koze. Eranga yomu. Kubatono bakuno ogutali musamu naye muntu alwala naye muntu Salim Saleh nga namweyo naye alwala kakali buli wabadde abeera ku mukolo kakali ate yajjayo kaskini kaabasomali
Afeska wa Somalia. Koga mufesa ati. Yari ageze. Ngapunye kufesa ino jibaita simanye pussy face. Oba kati dogo face mzenawe. Naya puka msoro kufubwa ati natira dara chile tupanen chaba Somali. Yajira dara chile tupanen. Chomwana mulezi ya mara yaba Somali. Nakataga. Ila munange. Boda kubikira. Jomukuru. Kawe demu. Mkwe gairi. Deto wakana. Kaba bukabi. Kabi lo muagaru wao sale. Kaba bukabi. Bwabato sabola kaba bukabi. Kale jaguza. Owe ngoma jitegeki. Owa vuvuzera jitegeki. Owa nankasa jitegeki. Yona chosobola okukozesa okusanyuka okwolekesa nyo kikozese. Ali naawe agenda okukaaba. Kubanga bibamu engeri bbiri. Buli omuntu lwafa wabaawo aseka asanyukira okufa kwe. Ate era ne wabaawo oyo akaabira okufa kwe. Kaakati ayagala osanyukira okufa kwe. Tegeka ekikopo ky'obuugi era tambula nakyo. Tegeka engoma atagiina funa ekidomola. Tegeka emikondeere. Tegeka vuvuzera. Kali nange owajjita. Nange ngenda jitegeka. Nsuniye keno mpola mpola. Gwe auli ante ogenda kuna kuwala. Nkwe gai dakatambala tambula na kama uli gai nzo kusanga mchifoliba tabo tuunda. Nziramu. Auli lango ogenda kawa wakulumwa nyonga Salim Saleh afudde. Nkwe gai lide tambula na katambala. Kubanga ama uli gai nzo kusanga mchifoliba tatuunda. Butambala bobato ina muzi gula katambala funayo ugoyeruo. Orwa kadiwe nyo rota chako zisa salaka katambala kawero. Kwange saa wayo na wali ulida. Kuma ulide. O hizo kumera radio Uganda ngatone chisula ya sanguza. Ntijeno. Orumbe. Rumumezi. Kakati mundangi ganonkuwa gabu wa. Gwa ulida anti. Salimu Saleh kuruma nyo. Tambula na katambala. Tambula nga wesi ni echimiu. Tambula nga onywede. Kuma nga omuntu waluwala. Eizo kuona obo kufa. Kakati obera nga mwete gifu. Era maze okuba kone rwachi tule wabwe jibageo muzika. Oba jiba muzika jiba muzala. Na mwaba longo sebija. Bamuteke wali okumpi ne tata. Tata wa fomuru njo mugenzi. Yeba kemiremi. Na mwaba gambia haba nange mulongo se. Ebija. Mane sicha abuvunanyi zimu. Kwetala, kwebuga, kweto zilani, kusawa, esemba yonga ato muntu, teyafu daksidenti, ngo muntu ya wala, alinga pina tuchima nyite o muntu wa wala, alacha sokulama, oba, okufa, kakati wensabira abiru wachitula, namwe mulongo sebija, tuja kuswala, nchidamu, tuja kuswala, abantu abanjo okujenku mulitu, okubazikirako, na yeenga, temwalo ngosa bijia, omufunga aleta fuda accident indi chivuatu kila, teyafude chikutu konti kare tuwali kena ye chepulo na yetu genzo kela, omuku warawa kumacha, nganyo go ganyo, mwenda deka katadoba, ngobewe chizikiza, ngezo kulaba, ngamaso, gali wagu, ngatera, akakanya denyo, mami papo, nsanyo kulaba. Zembaburi de musawe bijia, areru achitula, musawe bijia. Atena wabu kuwa kuwa wabu chamewa mubulimeko. Mubulimeko bantu manja abagendo kujo kuzika. Ama pato mtu wawansi mwana wa sebo nkutumi deka jambu. Nenga mbabulide. Gwa uli nanti sale umuwa gara nyo wakuruma nyo tambla na katambala. Kumanga bayi nzo kukumikira. Muchifo. Awatalibu tambala. Masiko genda gasa nguza chigwe. Kale tambuza tambla na kavera wakili ogalembe komu. Wakili tambula na kavera. Wakili. Ogarembiki, omu, nenge saa wayo na. Wali ulira, kuma ulira. Againzo kuba agenina kujoli. Oba againzo kuba agesanyo. Joli. Oshagende kubango omukuru. Ye, lumu bala, embirisi munanga abadda koze. Nga gwaoru abu omyo kumala kabanga na kabanga. Omukuru abadda koze. Abadda koze. Nga soo orokose, kari kukira kari yaliwa kari yisi, sifonde, yaliwa nsikari yu yalimu tono. Sifonde na mwele ifane mubikolachi, mubilaba nga na mwe mukeane mvumanti yeko leo lichidu gavofana nenchima. Mwate mwuzifonde, kwencho wendu nula. Kaya no mkuru, eno wansi mutono nyo, newa gurumunene nyo. Kakati wansi,
wenkanyenkanye ne waggulu ennaku zino. Ennaku zino, wansi, ewa omukulu ewa Salim Saleh, munnange wa fitting, wa balancing, waggulu, agwawo abwomi, akoze, akoze, abenga kisinga okubeera ekyennaku oyo omukulu baamujjanjabira nga Sweden, genda okyuse Bulaadi Sweden. Kakuleze, kasigaleti, Sweden. Ah, sorry, Spain. Ofunye moru konvuba, Spain. Baba denga wa mujanja bila Spain. Banga lino yonna. Na ye chenaku. Ntibamu tenga kwa sanction. Mumawanga ga Europe. Era. Tacha sobala ya doku salimbila yo nechi gere nechi. Tacha sobala ya doku linya yo nechi gere nechi. Echo nkula ilia. Salimu Saleh. Ebanga lya myaka mukaga abadde tachaswa kusalimbira mu nsi za Europe kakati munnange omukulu esawa yonna bali mukubikira kubanga wali mukufunira obujjanjabi siwa abadde amufunira kubanga ate nabo bambi basajja bato ne bakazi bato tamanyi bulungi ndwaddeze babadde bamujjanjabi eri okuva mu gyekina nanga bakava mu nsiko omukulu. Kati alia ku Nairobi Hospital rumu bale mbilisi netachi asobola kukwata kuo kugenda mu Europe kufuna bujjanjabi. Kali nanga atene ndi amningamba namwe ba general mulwala abali ne mundu buli jomu nange manyi mwe temulwala buli jomu manyi mwe munnangi temuina musai. Era buli jomma nyinti mwe simufa, era simuti ya kufa. Kubanga engeri jemu tutamu, engeri jemu tutulugunyamu, engeri jemu bamwe gwanga. Fetuba tuloza mwe mugenda kubao, munyumirwe Singa muli mweka, munyumirwe Byobugaganga muli mweka, munyumirwe Uganda nga muli mweka. Buli jona mwe mulwala abange, musomali. Buli jona mwe mulwala fe buli jotumanyi mwe simulwala, fe buli jotumanyi mwe muli bakitalo nnyo. Fauli just mentumani timu muri ba mani nione katunda ya ba vake iraba tia kubanga mtu kane time nga muri la obuyinza mungu kisa mungu zemba desimani tineba jeno muru alaba inane mundu kwa mundu akume mundu walotia kwa msajia akume mundu oruale mundu ezitali zino ziterera nkukue na mundu ekuma Salimu Saleh ringa katasa. Gwamanye mundu eringa katase zeto lolo mkuluo. Yogurwade buwaziisewa. Omugaso kwe mundu. Kuma boss. Okuveri obulabe. Obe chindu chonechi inza. Okumutu usako. Obulabe. Jeno Salim Saleh mungu wakuwao second chance. Aba bakumi baba gobe. Yogurwade buwaba isewa. Yogurwade buwaba isewa. Okutuko kutu so okudu samu gwanga ngabi walataka. Yogurwade buwaba isewa. Mbuza obulwadde bwaba isewa era Salim Saleh baba bofuna chance edde nguru nkusaba baba 10 bobo nabagobe kubanga omukaso gwawe kukuma okuveri obulabe obawadde mungu bakukumi obatedde muzi magazine obasasula omusala mungi bote bale na kawunga bali abulungi kono okusinga abasirikala abalala kati obulwadde mbuza bwaba isewa abaana abo obulwadde bwaba isewa okutuuka bayekole abajje ku live agaye eno munnanga omwana to Salim Saleh obulwadde wagala olumbe lwagala mmutu ttako bulijjo nammwe mulwala bulijjo nammwe mulwala ze nnali mmanyi nti mmwe bulijjo muli bakitalo nnyo. Ne katonda abatia, ne stani abatia, era tuwae tumanyi mwe simu genda kufa. Fetuwae tumanyi tuja kugwa wo. Ngeisenu mujikungu be. Nga mwemu jirimu, mweka na mweka. Na yecha ama zima. Na mwemufa, rumu ngafu. Ate musangeyo, awo, bemwati gumbula. Imungu. Tezali wo. Okuwe chivadete chinganga jenero. Aba kumite mwari wo.
Emundu zari zirase wakorwe chimbe chaita wa jenero wakutuko kumuba rembirizi na atuko koga wagulune wenkana wansi. E chimbe chaba itawo. E chimbe chaba itawa. Emundu tezari wu. E chimbe nechisala, nechijane chituko okuluma jeno. Nechimukulo wabulele wagulune wenkana wansi. Omuntu aina abakumi basasula sente, omuntu aina abantu basasula obulungi, ekimbe ne kibayitako ne kyenganga jeno. Era oyo Salim Saleh, bw'owona luno. Baba, abakumi bagobe, olambo buli mbatigga tebamanyi kukuuma kubanga, ali omala obbago abasibe. Kyoka obasibe omala obagobe. Obabuuze nabawe emmundu naba magazini, kuuma emmundu zino zibutamu, ekimbe kyabayiseewa. Okutuuka okwagala okunzijako obulamu eyensi oye Mukama Katonda eyensi oye Mukama Katonda kati yaddu search payo payo mukulu we namuweereza mu Nairobi Hospital Uganda tewali bujjanjabi oluvaawo nabagamba secure your future. Bwachingamba nti secure your future nawe maruwa lio joya gala secure waringire future yangi na woti ayo. Kwa ngamba nti secure your future. Tosobo la gena mudua yolini mu Uganda mbu makujanja mbu secure your future. Mujja kufa mpola mpola. Ale mujja kufa nga muu nuna. Mujja kufa nga muu mpuguma. Uganda ni mujikula limbo. Kwa mulua la mudu kireri. Mbuna sende mshopingeri. Mujituza mujimazeo. Tokatewe mufane baba zaku nombu baba zike. Eno limbo ya mwe. Uganda jemwasa ngangensi. Amatobuta. Munangi. Nemuja. Nemujifula limbo. Baba zika mu. Buzisi. Kati ate. Echimbe nchilabi chaka chiva wansi nsiko. Kati wachima rote mono. Chidda kumutu wa mkuru. Uliokowu ya Uganda wesa gambiza. Kufa kwa mwe. Kuri jaguziwa. Simuli kabirwa. Fenida wanumubuganda. Ngo mtu wafa. Tetulima kumara wiki. Ngale tulima tuba mkungu waga. Nemole muli fa. Tuinzoruta kwa tankumbi genda kulima. Kubanga le tulima mvikujuku. Gwate munange tulimidde miaka 3 mu 6 je mtu fugide katwe pirizeyo wakili omwezi ngale tulima musecure your future gwengalo gisecure lingira marwaliro gawa no lwachinze nina okujisecure lingira marwaliro gawa ne batuko kugole Sweden jabadde bakujanja bilanga tata aswa kuli nyamu Europe nayera nota baamuka tegera kugandi nayo wangi. Nedda kanzi mbamba ruwali leka bina labe Sweden nangi so bile teka kakati lukuwa zembirizi lumazo kuko garuku nyize lukuenka nyizaka nyiza lukulevoli nze wagulune wansi aduki de Nairobi muzija njabiku na ye chimbe chimba limbirizi ntambule nebikopo tubade neturude tubade turude okunywa kuchimbe chebaita obuji. Kwa hivyo tuludo kuliaka nyama kubwe. Bano balunzi. Bano balunzi baba. Yaka teba kalina. Baka runda. Ambe muga. Mulonde vijanjalo banangi. Mulonde vijanjalo. Fumba katogo. Mutente. Wagarama nyutugayo mnyama. Kana baka kuyo mwe ya garotulieko kunyameta tundwa. Uyo mujitusera. Uyo. Mujitusera. Wama jeno wafomru njikari sebo mkuru salile wape. Wama kare wabato limu wade vayo liye gani. Wabato likundi. Akare baba vayo liye gani kusawini. Tolinda kumbala kusuka mu. Kae vayo vye gano vate lukubala ambilizi. Mwetu yu natandika kuulanya ni vagambu chogira.
Tukanzi yali abateekera teekera batende babikira nga tebatidde nnyo taye kole atugamba. Kae rabali wana la enale mabatonono banvuma. Bena yogera kula laga anti chogera propaganda china propaganda. Sirapo biwaini wawamba china chowa minister propaganda. Bandi yangu wa propaganda. Wini nze. Kwa musajja wa munyika. Zete munja gara kochi ndu chimuma zimanti. Bayamba nemba tekeza mauli. In advance. Takane rati jakubori wano. Ngababika jakubori ku radio. Au ku CBS. Chinana munana katonyeze munana. Nyebi lango vita andika kaguruma yanja. Omwami Museveni, omwami Museveni. Habika mutowe, habika mutowe. Salim Saleh, afiri day. Mudwari lula Nairobi hospital. Munange chimbe chimubali dembirizi. Akabanga, akawirako. Ne mukama kumurundi guno. Takiriza, era wakuziki waku weekend. Ewa chitula, kubijabi ya batata. Ritaiza gama.